Oyinza washingipe motulekanyisa. Eyo Mark Musota. Kachala kano kavugire motoka eyo. Eno yena jipata na contract. Ebintu babisaawo ku store wabudde bonna nzija mbadde ngenzeko waka katono waliwo binneetaagisa naye nzija ya bikolenga bwe namugambye pisa 3 ku 5 waba asobodde n'enkaaga asobola okunteerawo waba aziwezaawo. Wanyi boss. How are you? I'm fine. Sabo nkandaliza ku mulyango ne musajja gwo obwasa. Nembera ku mulyango nenkube ngombe mbweno njise washingi. Tika. Mbwabade tonsubira mbonzi. Mbade soya ndo jamutuntu. Loko banzijja nkaka umugezi. Atoya kwadde wasombye. Ovoze wasombye. Sibikola. Kwadde wasombye kwe kulwa kugula nga muchekweka. Kyo ndage kubaka mwana. Kama wange akafufu ova mukyalo. Sajja watona manyirawa. Nekupambana muzira bazikuze wano manje tugezika. Zeka lizaba daga hapa. Tuje tutese ojigirizo okuvuga. Nze njikolezenga. Abo bwasa bwoino enzano jitukuza. Olaba geto jera byo omuntu nakonkone sawa namba onatwale moto kwa kujoza switch. Njanja kujelera just nyine ebinchankala nyamu. Naye Bible mugezi baako neja kutirira. Katonate ogenda kukenge. Naye kati Bible yagala zaaki mukama. Kati dozola bageti yesemi ne yegula. Nasaba ndoyawa. Nakigadde. Kati yetagisaaki. Oba tufuneyo. Kufuru eno eya sideways. Yote baji kupeko. Nawe ali oleka olotugame mbu kichenyi olekano kuba kumacho olekano kantu gwe mpuliranga wankese wantuse wa njagala kutunda nawe oveyo nawe olinga mukamawo toyawusanya na mukanyimaawo ekisooka omusajja alabika nno yalibanga atandise okubaliga kuba mukamawo yangamba ayina walaze Mkubaako jagenze nangamba ayinza oyitirako kewa senga Nuru naye kyankudde enviri ku mutwe ntuuka ewa senga Nuru eggulo senga Nuru aŋŋamba tannamulabako kati awo ndabira ddala nga waliwo awo akabajjaawo ke bali mu kunzannyawo ye ne senga Nuru aŋŋamba agenze wa senga Nuru aŋŋamba taliiwo omusajja ono yalibanga yalazeewo naye ate lindako ndi ku mission naye omutima lwaki gutandise okunnumira omuzeeyo ono mutima gwange tobanga wanjawuseeko kwasa abantu busungu mwaka mwami nga yeggwe benga asajise kulaba mwami ojaji eyo ninga abananga obulungi wange
Owadda ndi eyo nengamba omulungi wange ali luddawa. Nange nagenda okuva ono nga toliiwo. Nedda mwami ebyo ebintu byokola bibi. Kyokka nze nenkulinda nengenda eri ewasenga Nuru gye wagaye muno gy'ogenda. Mune mazima ddala ng'era toliiyo. Namaani nfuna puroguramu endala nengende walala ate mbadde ngobagobako. Kyokka wedda ndi wano ng'omutima gunuma nga mpulira nfa naaba nono omusajja yalaze luddawa ne mazima ddala nonkola ekintu bwe kityo. Wala nkupula nkooye kantuulemu okwo. Nange ondesse wano yadde n'okunsika ku mukono kino gye ntulaawo naawe. Kati nze neekaddiidi. Nonaako. Bwenkunona sikuwa byennyina muno. Nedda nonaako kale. Bwenkunona sikuwa bino. Nonaako. Bwenkunona sikuwa bino byendese. Mbizaayo. Kati kankunona. Nona. Naye nga sibikuwa. Nedda ogenda bimpa kubanga era obireetedde. Kale nzize. Nonera. Baddoze. Naye. Kale tootule. Gwe sina maanyi nasiibye menyeka. Ne banaye biki ebyakumenyeza abadde okola biki? Gwe manje mbadde. Wabadde okola. Naddeyo. Tuzeke nabaddeyo. Wabadde okola ki? Mirimu. No musajja gojja kuntabula. Ate kutabula. Onsanze waya zange zaavuddeko dda. Bane waya bulijjo. Kale. Why? Wefudde masanyalaze balidi. Banaye nsanyusa okutulaba mpulira bulungi. Ndi. Nyako. Ate bino wabijeewo. Enviiri ziizino oziraba. Kyogamba sikunyumidde. Emiguwa gye gundi wagijeewo ate namiguwa gyaki. Emiguwa egyaki. Nabiguwa biwanvu bisanuka. Enviiri. Biguwa byaki. Asemba bira misambwa nga bijamba. Kyogamba ndi musambwa. Anti ogufaananye kati. Nima musambwa guba mulungi. Soko linde naye wabijeewo. Nasibye akaviiri nafunye ssente. Wazijeewa. Nafunye ssente nensiba enviiri. Wazijeewa. Nayiza ng'omukazi w'okimanyi muyiiya nensiba akaviiri neŋŋamba nange njagala kunyumirako ku bba wange. Simanyire wazijeeri gyotera okutakuza. Nedda nno kigenda kwewuunyisa nakoze surprise kweruna nazijje wano ewaka. Nayiriza nakoze ng'omukazi omuyiiya. Nempala nze nayiza nkimanyi era wakikola okyagala nompa ekintu ekyo nange nenfunamu akasente. Naye akangene nesibisa akaviiri sigenda kubeera nga bano abakazi. Ez'enviiri musajja, ez'enjala musajja, ez'obukomo musajja, ez'akaleega musajja, nika musajja. Bannange abasajja tubatikka emigugu. Ne kati nga gw'oli omwami wange omuyiiya nange nagambye omwami wange onajja kusanyuka nnyo nga nange nfunye ekyenjiiya. Ensonga ki nagambye kanesibisa akaviiri. Era nagambye oluddako ngenda kwegulirayo n'akagoye n'obugatto. Kati mwami nga tosanense nkugambye twagala mukazi muyiiya. Muyiiya era yiiya. Eri muyiiya y'okulabye. Kasita osanyuse najje nvudde. Neyanza nnyo mwami. Neyanza nnyo mukwano. Neyanza byange byonna. Neyanziza bannaye. Sajja n'omuyiiya. Naye liita. Nawe bali kuyiiya. Liita tagenda kumpona. Nawe bali kuyiiya. Kale mukwano kangene ndaye byongulidde. Kale. Onanya chai nete mazzi. Oba onanyera mnyo. Ndakonja kunyeddako. Kale tewali bizibu. Love you baby. Love you too. Okay. Yeah. Yayizaaki. Sente azijeewa. Azijje wano kugenda mulekera. Naye kwatodde. Kiki kinaleka wano kwatodde. Simanyi yatunze mwanyi zange. Wabala balusonzi. Ningeza nkisanga nga yatunze mwanyi zange. Lwale lusiba. Yese saasisa olaba yereesa omukwano kwano w'ekisirusiru. Nze nga tebanneetako omukwano gwange gwe gutyo. Nasooka esereke. Aleka olambula agenda ndabe.
tuzo. Era munonga terimu. Male mubuuza sitegedde ndabye eno mweri terina mmere eyeri terimu. Male mulaba. Sagala omanyi binfuulako waya gwe ssabo. Sagala. Sokola gwe ssabo oli ludda yaaliwa. Owange taata. Nano omusajja oba ategeera bulungi. Maama olina wano tusaana kunyega. Tusaana kunyega. Mu ngoye zonna ziwagenza okulaba ndi mufaaza. Ndi wakwaya, ndi mwana wa ssomero, ndi mu meesa ndi muki. Biki bino naawe ebyongula soka olabe. Laba ogugoye. Laba. Kino kyonna bagaine tulimbudde bwakalema. Tulimbudde bwakalema nti nyina okwambala ono simanyi ye kakobe simanyi kakobe biki. Bagambye kiki ennyo. Budde bwa kisiibo. Ani gogulya bino ebigoye byakwaya. Maama ndi kiki ndi wa lubuto. Laba. Kati mazima ddala liita ansange bwe bati. Agenda kumbalamu amagezi. Ate nze bannaye nako ogamba omuntu nga tanzira. Omusajja gwe singa omanyi wonyiiza. Sajja gwe onkulako waya. Ate nno ne gamba ng'osirise. Ontunuulidde butunuulizi olinga alaba ddole. Ndi lubuto. Kwegamba nkugamba n'okugamba towulira bye nkugamba. Musajja gwe lwaki onjooga? Lwaki onnyooma? Naye ndeka nze nva. Ontegera bulungi. Ontuga. Ontugira ki? Gwe. Kiki nkoze eki? Kyotasiimye kijjeemu. Ate nga gwakindi. Kijjeemu nto kisiimye. Era ndeka kati ntangende. Kyembuuza embuzi yange eruddawo. Oli mukunjasamira njasamira embuzi yange eruddawo. Yanguwa ombuulira embuzi gyeri. Nga tunaba kuddamu kibuzo nakyo. Nga sinakuggyako bulago. Enkoko wano zibula. Buli kimu kibuze enkoko ziwaddewo. Mbadde nyina embuzi bbiri kati emu teriiwo. Endala embuzi eruddawo. Lugoye ndusi mwami. Nga tonaba kwogera kintu kyonna. Era nga olwokyagala obulago obwo. Nga bukyali ng'okyabuyina. Yogera embuzi yange weerera gikomyewo edde wano. Olugoye luntuuse. Si kyenkugambye. Era wangambye dda tobyagala bijjeemu. Njabula bangi abatalina byakwambala. Bangi bamuleko batalina. Bijjeemu. Nze kyenjagala kimu. Ndaga embuzi yange waweera. Nyize nnyo. Mpola eyo tutuuseeyo ddi mukwano. Ngenda kunnyonnyola bannange. Eyo onyize nnyo kakkana. Nedda. Kiki okakanyaza feesi yojja kaddi wa munnange ze nkubuulira. Nakaddi wadda nkimanyi. Ensonga lwaki nze siyomba. Era obukadde magezi. Nedda mukwano. Kati njala kumanya embuzi yange waweeri. Nze tebambuzabuza nga bw'okisuubira. Mbadde nsaba tugende wali mu kakoma ak'ekitiibwa nkunnyonnyola. Genda kusange njagala kimu kumbula embuzi yokaweeri. Tugende wali. Mbuulira. Yangu mbuulira. Mbuulira. Mami wange omulungi. Kyensinga okwagala sikumpaana. Kyenjagala kulya kati ssaawa zino tembuzi eriruddawo. Oba yakutudde tugere tuginoonye. Mami wange omulungi. Mbadde nsaba ompulirizeemu nkoke jasiti katini nnyo. Okiriziganya nawe? Yogera nze nsinza okuwulira ky'oyogamba. Obukambwe bungi. Kakakanya ku ddoboozi mwami nkunnyonnyole nange nfune amaanyi agakunnyonnyola naye gw'odwadwa kabudwadwa sitoyagala kumpuliriza kati nze ngenda kunnyonnyola ntya ng'onkambuwalidde bw'otyo. Okuva we najja wano wankwasa pulojekiti eyo. Era mukwano omungi nonga pulojekiti eyo yange. Akasente konna akavaamu kange. Mukyali kitegeeza yadde tewakiŋŋamba. Ne ŋŋamba kandabirira eno pulojekiti omwami gyampadde ng'omukazi ategeera. Ne ntandika pulojekiti eyo gifaako. Noonya emmere, noonya ebiwata, noonya omuddo, amazzi n'engakima. Empa nange nteekamu pulojekiti nsobole okulaba nga nange nfunamu ekinene. Kati bwe natunulaatunulamu ne ndaba nga akantu akamu kakuze. Ngamba akantu kano engeri gye kakuze lwaki tetukajjaawo. Kubanga mbutuufu nagenda okulaba nga pulojekiti egaziye. Ne ngamba akamu kankajjewo kubanga pulojekiti yali egaziye nga ndabika nga. Era obusiru
yaragaziye kinga bari yara yazadde kweyembizi akatotunze enkazi yaragaziye rudawo notunda enkazi noleka ensajja kati eba enkazi yo beerimu oba gisebusi lindako mwami natunda nkazi ate nonno mwattu nakibala kubanga bwe ntunda enkazi eno akakazi kazaala nnyo kati ate wo bubizi buzaala bwana 215 tewali mbizi ezaala kaanaako bw'osanga ezadde akaana kamanya embizi yo baagiroga kati bwe yalizadde projekiti eno ebadde egenda gaziwa kati mbadde kyeŋŋamba ndi gaziwe nati kati gwe kyotategedde kiikino mu kugazibwa mba ntandise okumenyeka we mbadde nete ekidomola ky'embizi kimu eky'emmere mba ngenda tandika kuleetamu ebidomola 15 ngenda bisitulanga nta ekikulu tombalirira niye wasiriwala kyenkana nze saasiriwala nga bw'ogamba kuba bw'okibalaabalamu era ogenda okulanga byenjogera bitegeera era biwa amakulu gulwakuba gwata nantegeera bulungi aye bw'onontegeera ojja kunyumirwa oba kitegedde mwami ekintu ekyo niye omusiru kyenkana ki mwami siri musiru nkubuuza siri musiru sooka osirike nkubuuza naleetayo projekiti nga nsuubira nti bwegaziwa tulye ku magoba gaazo kati gwe kapito gotute obwana bubadde oyogera nti ezaala bwana 2 bwana 7 bwana 10 obwo bwana bwe bwandigaziye notandika okutundako mpola ate naludde bootunda birume bino bisigala bizaala olekawo enkazi bwe zizaala bwe zeyongera bwotundako bwe zizaala bwetundako nali nyina nekirowoozo nti wano tuddemu tugaziye enzimba ekutuuka eri kumpi n'okukatooyi kale uno nezaala gyogijjeewo kati eno ina mugaso kiwano ne kati mwami ate kati oyagadde kuyomba kuba abo ogamba nti kapito namulidde ng'ate yonna gireseeyo kati kapito ogamba otya nti namulidde ye yonna gireseeyo era ye kapito era bwe natunze ne ngamba gali amagoba g'obadde oyogerako ne tufuna n'amagoba lwakuba gwe ekikulu oyogera nnyo nga tonnambuuza nnyo kumalayo amagoba twafunye ne kapito n'asigalawo tusobola ogituna ne tufunamu endala era nze nakibaza edda naye amamyezi ng'ena mu maaso tugenda kuba tukatunda ako kubanga kali okalaba akabaddewo nakatunza emitwalo oba okiraba nti tebanseka nange nno awo mba kitegeeza mu bizinensi era bizinensi ze ez'emu maaso olina okunteekawo wali kubanga nzaani oba nzaaniiwo naye nga nkuliko nnyo wali kubanga olaba tebansedde ne bampa emitwalo 10 yali badde oba gwe baligambye egyo 5 ekinene nnyo baalikuwadde nga 7 nenze bampadde emitwalo 10 era 10 ero we baalimpadde neŋŋamba ng'omukyala ayiiya omwami wange engeri gy'ataliiwo kanneeyize nga nze buli kimu sigenda kumulinda kusaba kuba projekiti agimpadde funyeemu amagoba gange neŋŋamba kanzikirire wali wansi mu saaluuni nenzikirira wali mu saaluuni neŋŋamba kanunda akaviiri naye mwami njagala nkunyumiza ebigambo bino natuula mu saaluuni wali essaawa nga 4 nnamba nga bali mu kunkolako kana akaviiri kano koolaba nagamba era kati ngenda tandika nga nkatanula nkola bwenti olaba okalaba ndowooze naawe